balamusi zabanange kati kulinya lyange elya kati ka Muhammad olina kati okwongeranga ko elya kisorozi ene nkofira si ya buli omu jaja katende eno si yo eno y'abantu awezeze ente ekikumi n'omusobe ne yeeyongerayo kati ate ffe obwakisorozi bwaffe bulimuka akenjawulo nti ente kikumi teziriiko okugoba nti mugobe mutwale muliisize egindi mugende mugobe muliisize egindi ente ekikumi ataano enkulu n'ennyana zaako zonna zonna ziri wamu ziriisibwa wamu ekyo kyekintu ekimu ku bye twagala okulaga abantu baffe nti ekola emirimu etulengera faamu z'omu Amerika nga ziriko ente 12 oba ez'e China nga ziriko ente 1,000 tulowooza nti bali bayonka amabeere ga ŋŋamiya ffe abayonka amabeere ga maama waffe tuliwako ekikyamu yayonka amabeere ga maama we ate yateekeddwa okuba ng'ategeera bulungi era ng'akola bulungi ente muzirabye olaba embeera gye zirimu olaba nti nno zeetala ne zirya ne zitambula ne zigenda buli wamu weebeeyagala kino bannange kyakuyiga eri abantu abakola emirimu gyonna nti emirimu gy'okola osaanye ogiteekangamu obwongo ng'abasuubuzi bwe muteekamu obwongo ng'abadokita bwe bateekamu obwongo ng'abayinginiya bwe bateekamu obwongo n'omulimi n'omulunzi oteekeddwa okuteekamu obwongo nze obwongo bwange bwaŋŋamba nti funayo ekitundu nga kigazi oleke ente ezo zeetaaye naye ate zimbako ebiyumba ebbali kiri kiyumba kiri kiyumba kino kiyumba byakuwummuliramu oba enkuba bw'ebanga ezze kati enkuba bw'ebanga ezze nga ziyingira mu biyumba omwo oba omusana bwe guba guyitiridde nga ziyingira mu biyumba omwo naye kati wano ziringa ezitambula ezeeriisa nze ng'omuntu ninamu obuzibu ku kino ekyokuliisa ente nga eriira mu kagundi bwe kati n'ogisindika nedda emabega n'ogiteekerayo akafaliso weyeebaka tezeebaka wano bwezimala okuliira wano kati zigenda kuwummulamu essaawa eziddako edda bazikame then olukama olw'olweggulo then oluvannyuma zijja kuva ate zigende ziriira awalala we ziriira ekyeggulo wali wali ate weewasinga n'obulungi ezisinga zisulawo wadde ng'ebiyumba nina bingi ebiyumba biibyo ebiyumba ekyo ekiyumba kisobola okutwala ente 40 kati omuntu asaanye okutegeera nti emirimu ngukoze ntya omulimu gukole mu ngeri eyiyo gy'owulira nga naye eri abantu obuwungu bwaffe babuteekamu stereotype ekiyumba ky'ente eza zero grazing bakizimba bwe bati gwe tunuulira ente ey'amata zino zonna ente eziri wano mukama ente meka ente 45 ate zirina amawaka amakulu ezinatera okuzaala meka 2 kati uwuliriza bwe bakama ente 45 ezaateereddwa dda mu materete waadi ezibuzaayo omwezi gumu okuzaala 20 ennyana ojja kuzirengera wali naye kati buli zimu ennyana zirina ewaazo ne weziddukira ne zibuukamu ne zizannya ng'ennyana era bw'eteekeddwa okubeera ate neebeera ne weesula nga walungi kati omuntu kolanga ebintu okusinziira ku busobozi bwo nze ettaka ndirina kati olwo ekinzimbisa ebiyumba ebyakalina ebyente oba ebyenkoko oba weziriira nenjiriisiza mu kabokisi bwe kati emiti njirina ebokisi ze ziriiramu wano tebazitambuza nti bazitwala eri ebokisi ze ziriiramu nga ziyingidde mu biyumba bino oba enkuba etonnya mweziri so kolanga ekintu ng'osinziira ku kyoliko so ente ziizo oziraba kano keekensuso kenjagala okwogerayo nti njagala okwebaza ne sekwebaza naddala abantu leero sigenda kwogera nga in veil nga nkibikkiridde njagala okwebaza abanyankole specifically sorry era sijja kubeera apologetic ku kino kubanga mu bantu abasinga abakulu abantuukiridde ne bajja mu ofiisi yange ne bagezaako okufuna essimu yange okwogera nange ku ssimu n'abasinga bazze ku faamu gwe ojjukira benzi ezajjano eziringa eyange ne zijjula waawo baali baki abanyankola embeebazaamu ak'ensusso ak'okutegeera nti eriyo omuntu akola emirimu
aliyeyo mukono musajja muganda niyo musajja omuganda ono yatandise okulunda ente basatu bakiyise revolutionizing the dairy sector kuba babadde tebalabangako muntu alunda nte za zero grazing ngaasukka mu 12-13 naye bagenze okukiraba nti omusajja alina ente ezisukka mu 10 nga ziri ku zero grazing abasajja abo beetindize ne bava ewaabwe abamu bagijjidde nga ku Google Map ne bajja ne balaba kiba kitegeeza nti abantu abo baagala okuyiga baabadde buli omu agamba nti gundi musajja gwe watusoomoozezza nnyo naye twagala okulaba ekintu kino kikola otya ente twali tumanyiza ffe era ente tuziwangaaliddemu era ente tubadde tuzirabirira naye zino ente 10-5 z'olina wano oba olina okuba ne square miles 2 ewaffe naye ate nazo ne zitakumala olw'omusana gwe tulina omungi naye gwe okikola otya si kukungiriza abantu abo naye ekyo kyakulabirako kirungi ate era kyakuyiga kinene nnyo eri abantu abalala abantu abalala lwaki si kuzimba mitima bwe nja okukiyita eyinza okuba nga si passion yo si interest yo naye kati bwe mubanga abantu bababuulidde mukaabye emisolo misolo rent owuzi ku nnyumba batazitaddeko omusolo lwaki temunuunyaayo awantu awalala wewumulirako okwo netulekerawo okukaaba twawo oyo ekyo nkissaako nnyo essira ku lw'obulungi bw'eggwanga lyange nti bw'olabanga ekintu ekirungi ekiri awalala gendayo kiyige tokikoppolola nga bwe kiri genda gwe okiyigireko bw'omala okukiyiga naawe genda okikole mu ngeri yo gy'osobola.